Okay, mkwano jafa barunchi, mwebe lukubanga mwe kumide kumukutu. Amanya neduwe za Alex Masaba, mbela kutusa ko updates mwintu vienja ulo. Nadara mwabaitago kumanya, nadara beye vintu ebizimbiswa. Watoke kubeye vintu ebizimbiswa, watoke kubintu vienji, nga sementi, mabati, misumari. However, ntidero ngenda kuwa mo just a brief kumabati akategula. Current price, wali wabanyina za balonji, bali saudari vanga, mima Masaba, tuwa galo kumanya beya, kategula ako, kaimiride kusente mika. Kaso ke mbele nga kutela ko ebifana, ebya kategula, ukarabe, then, tumare kubuli de ebe. Ebifana nebe vyo raba, ebe ita kuskreen yo, yu vye tuita akategula. Akategula ko tuna momo kala zizenja ulo. Tunamo mu chako obachi tuandise black, tunamo mu gold, mu brown. So chisi nzira gwe oliagala mukala chi. So etegula elyo ngabola bantu super eco tunamo gauge 3 ne gauge 28 etegula lyo echenja olo chalyo atubera ne gauge 28 yoka wabula mu gauge 28 tubera mune chitwita smooth ne rough. Ebintu ebyo bibiri sometimes bizibu nnyo abi confusing abantu okwawula nti smooth libera litya rafu ebera etya. So ekyenjawulo ekyawula mu bay n'ekirala nti obugumu nga onogamba nti geja 3 ya super eco eba singumu nnyo okusinga nga geja 28. Geja 28 n'oba okuba omusumaali olabira dda nga okozesa force ya manya okuba ng'oyisamu omusumaali. So akategula kaffe ku Masaba hardware beji tukatunda esawa zino tukatunda katusoke ne rough liri ku 17,000 rough. Okay, lyonna liba mu geja 28 rough ya 17,000 then smooth lyetwandise etegula erisinga obugumu ya 18,000 mukumi satu. Okay, ndoza ebintu ebyo bibiri mu byawudde nti rough ya 17,000 smooth ya 18,000 mukumi satu as current nga wenjogere nakozamu lero nako I think 10 zeri 10 fasadi lero nakozamu mwezi 10 mwezi gwo kutano bayway imiride then emigongo jako emigongo jiba jote jiri konti no rough oba smooth emigongo jo jiba jona jejimu era joji baje amitwaro ebiri mukasanvu bitano emigongo emitwaro ebiri mukasanvu bitano then wetumala ku kategula ndoza nkakula zeno kalaba then now katurabe ku super eco. Super eco tuna mu colors, tuna mu green, tuna mu black, tuna mu harvest gold, tuna mu blue colors zona gwezo singo okwagala. Super eco geji 3 esawa zino ku hardware ya Masaba tumutunda emitwaro 4 mukasanvu tulifena geji 3 tumutunda emitwaro 4 mukasanvu geji 28 obale twandise super eco asingo obugumu liri ku mitwaro 5 no emitwaro yes emitwaro 5,013. Okay, so ndoza beyo jirabye chideri goyaga peace maker nechirara mwe abeta gamba bati ga Uganda bat na ugamba ti Uganda bat ye company chasinzo kubange kole bati egumu atenga lya bay okufuna amabati ga Uganda bat uno kubango ogenza okola order direct either ku outlet zaabwe oba ku company kubanga abo ababati gabo mara ku placing order sinti gabira atene bay yabo tabira constant ebera echuka chuka emigongo ja super eco jiba ku 17,000 emigongo ya 17,000 so twaneliza mu mwena abandi agado ot supportinga ebivuzo mumbuza bingi nti Masaba wengula mabatu we gati anon osoba ku deliveringira ku bei kubwerere neda mukama wange echo cho njagala chikubulire nti tachija kusoboka keberengo oguze sementi keberengo oguze chi tetusoa kukolera delivery ya bwere kino just about support zengazo omuntu gworaba okusinzira ku byofunyemu neso agama tato oboguze nsauza sementi 10 nzenzi kwate nzi delivery nge Masaka oba mbale oba mbarara. Okay, because nsauza sementi 10 roughly ze millions zibanga 3
ne sente zigwamu kati ensawo ya cement iliko nusu bitano tuli fena ensawo ya cement okuzijeno ensawo 10 kuzitwala obambara abanze okusaba mitwalo 10 which means amagoba mbera ndina mu negative mbankute ne ku capital ne kola chi na ogama ti cement che chintu chisinga kutambuza ebintu ebizala ku hardware okay cement che chintu cho tekamu okubanti che kitambuliza ko ebintu ebira ku hardware kubanga cement akolagana na musenyu akolagana na rubawa akolagana na musumali akolagana ne mitalimbo akolagana ne binding wire ne bintu ebira so cement ye password ku hardware nawo atandika hardware ndo za video najibateredeko kwa yaka utandika hardware bichiyo no kutunuza ne sene zono tandika nazo ngamaliriza tulina WhatsApp group gwasobola kubanga ayagala okusavingira ebizimbisiwa kumwendo gwo gosobola tetugamba tutandika na send west kubate tumanyi kicho ogenda okusavingira jango joininga WhatsApp group yange yaba landlords abali mu diaspora usavingira ebintu byo byo kuzimbisiwa awobo tuso kubitwala tuwayo notes yana ku 10 oba 12 okusokula bantu ebintu biwetaaga olusi webiri olumu sometimes stroke egwao n'okutegeka entambula abana abitika because wale ebintu byotuteeka nga embale ngoyinza oteeka roro n'okitekera na kusatu because tubisikira mu town ubitwala ku motoka nebeerako na kusatu nga roro tenaba kujula so gwe olusi client oyinza ogamba muluddewo so kyokola twetaaga n'otwe kanoti sako akenaku at least 10 ku 12 oba weeks 2 ne tuba nga tuteekateeka ebintu ebyo joininga WhatsApp group ya bwerere a password uno kubanga otandise okusavinga okuteka mu group tetugude group nti yakoja kunyumya mbozi akochamukirira kusima kunyumya mbozi sima masaba we bale kuweleza sima kyo simemiri mujura twagala group y'abantu abali willing okubanga ba savinga nafe mpola mpola tusobola kubanga ebintu byo tubitwala ku ka center akatenitini okay nti be je mbankwere decorate now nono bo tuko kutwala ebintu after 1 year be nweri be linye egena kusigara nga kwerede ku be yale joining WhatsApp group saving a sentence onazo sobola tutuli kondu tukusalira zo sobola okusinzira ku mwendo gwe bintu gwoyagala oba okusinzira ku nyumba jogenda okuzimba so kubanga nawe utukize chiro tucho ekyo kubanga ofukalando namu abetaka okusavingira property muneyunge ko tuna projects zitambula buli oma savinga sente zo kusinzira wa wayagala abali mu investment group tubagala nyo madam Shakira na Rongo mwena bazaina tubagala nyo so yebada update kubeya mategura amabati nga we gamide etegura rough smooth super echo rough no super echo gauge asatu ne gauge abiri munana kamba sibule naye nga ka video kantwera byo kashyalinga ko ne mukwano go n'oku subscribinga okusobola kubanga obeera updated mu bintu by'enjawulo Beyi cement eyo yomugimanyi hima ali ku mitu hima ne simba ali ku mitwalo 312 hima ne simba ali ku mitwalo 312 then gwe yetaaga tororo semi 2 wa mitwalo 3 ne kitundu then semi 4 wa mitwalo 3 12 bitano oba 3 kisenzira ensawo meka zotwala kamba sibulerero. Bye-bye.